Kabikuse, Akabika, Emizimu, Kabikuse. Yeah. Kabikuse, Akabuga, Akabika, Emizimu, Kabikuse, Akabugo. Kabikusa, kumwana w'ennyonyi, Kabikuse. Yeah. Kabikusa te. Akabuga, Akabika, Emizimu, Kabikuse, Akabugo. Kabikuse, ingalo n'engoma, Kabikule. Yeah. Leka Kabikule. Akabuga, Akabika, Emizimu, Akabugo. Ndaba mubuze engeri gye nawunda. Yeah. Abange mbanyumiza ki. Akabuga, Akabika, Emizimu, Kabikuse, Akabugo. Nine eddoboozi lyali lya kitange. Yeah. Yonzanga ye musinga. Akabuga, Akabika, Emizimu, Kabikuse, Akabugo. Kyokka amazina gano agasengange. Yeah. Eyanjawulizaako. Akabuga, Akabika, Emizimu, Kabikuse, Akabugo. Olaba emperekero ngoma okuyimba. Yeah. Zanje lyange lubelenga. Akabuga, Akabika, Emizimu, Kabikuse, Akabugo. Biri yakubanga ngoma atamivu. Yeah. Omulembe gwa Mutesa. Akabuga, Akabika, Emizimu, Kabikuse, Akabugo. Maze ebbanga nga ndi mukuyiga. Yeah. Naye kati mbaludde. Akabuga, Akabika, Emizimu, Kabikuse, Akabugo. Muteweka kabisi ngenda nakunywamu. Yeah. Utagwanzi sirani. Akabuga, Akabika, Emizimu, Kabikuse, Akabugo. Teweka kabisi ngenda nakunywamu. Yeah. Utagwanzi sirani. Akabuga, Akabika, Emizimu, Kabikuse, Akabugo. Oba mpala mpango nnemye okuyimba. Yeah. Noonye siku wenva. Akabuga, Akabika, Emizimu, Kabikuse, Akabugo. Kanyimba obanga najjala kuyimba. Yeah. Era ddala ntabaale. Akabuga, Akabika, Emizimu, Kabikuse, Akabugo. Naye akanaga oyagala ogirinye. Yeah. Oba ogiyita muyembe. Akabuga, Akabika, Emizimu, Kabikuse, Akabugo. Omuti omuwanvu n'abakali ttunsi. Yeah. Kyokka ndikasongeza eri. Akabuga, Akabika, Emizimu, Kabikuse, Akabugo. Kati genjogedde oyagala obuwenje. Yeah. Yona ogutemesa ki. Akabuga, Akabika, Emizimu, Kabikuse, Akabugo. Batu bagamba bakula mukule. Yeah. Nejo buyakuvaako. Akabuga, Akabika, Emizimu, Kabikuse, Ngambye bwangamba bakula mukule. Yeah. Nejo buyakuvaako. Akabuga, Akabika, Emizimu, Kabikuse, Akabugo. Zijukira nnyo obumwanyi bwe waleeta. Yeah. Bw'oweze kumusambwa. Akabuga, Akabika, Emizimu, Kabikuse, Akabugo. Nyabo Kabikuse, ndi Akabika, Emizimu, Kabikuse. Yeah. Kabikuse. Akabuga, Akabika, Emizimu, Kabikuse, Akabugo. Lira Kabikuse yako mwana w'ennyonyi, Kabikuse. Yeah. Kabikuse era. Akabuga, Akabika, Emizimu, Kabikuse, Akabugo. Nyabo Kabikuse, ndi Akabika omulalu, Kabikuse. Yeah. Kabikuse ate. Akabuga, Akabika, Emizimu, Kabikuse, Akabugo. Bamba amanya gawera mukaka. Yeah. Ulira bwengalo jja. Akabuga, Akabika, Emizimu, Kabikuse, Akabugo. Zala werera lyali lya lulanzi. Yeah. Amerere ebigambo. Akabuga, Akabika, Emizimu, Kabikuse, Akabugo. Nerya fulola mambatiza mazi. Yeah. Agondo gajja ne mapera. Akabuga, Akabika, Emizimu, Kabikuse, Akabugo. Namirimu omuwala mbukira mubbanga. Yeah. Emirimu nkola nnyo. Akabuga, Akabika, Emizimu, Kabikuse, Akabugo. Nerya bulega lyali lya kitange. Yeah. Kandege ku bigambo. Akabuga, Akabika, Emizimu, Kabikuse, Akabugo. Kulabako manya nti najjira mukwano. Yeah. Era nayagalwa nnyo. Akabuga, Akabika, Emizimu, Kabikuse, Akabugo. Zibabiriria mwe mwampa lya kuyimba. Yeah. Ezo nazisimba waffe. Akabuga, Akabika, Emizimu, Kabikuse, Akabugo. Nyabo Kabikuse, ndi Akabika omulalu, Kabikuse. Yeah. Kabikuse. Akabuga, Akabika, Emizimu, Kabikuse, Akabugo. Ulira Kabikuse ako mwana w'ennyonyi, Kabikuse. Yeah. Kabikuse. Akabuga, Akabika, Emizimu, Kabikuse, Akabugo. Nyabo Kabikuse, Akabika omulalu, Kabikuse. Yeah. Kabikuse ate. Akabuga, Akabika, Emizimu, Kabikuse, Akabugo. Bw'oba mpala mpango nnemye okuyimba. Yeah. Noonye ensi kuko w'enva. Akabuga, Akabika, Emizimu, Kabikuse, Akabugo. Bw'oba mpala mpango nnemye okuyimba. Yeah. Noonye ensi kuko w'enva. Akabuga, Akabika, Emizimu, Kabikuse, Akabugo. Kanyimba obanga najjala kuyimba. Yeah. Era ddala ntabaale. Akabuga, Akabika, Emizimu, Kabikuse, Akabugo. Naye akanaga oyagala ogirinye. Yeah. Oba ogiyita muyembe. Akabuga, Akabika, Emizimu, Kabikuse, Akabugo. Omuti omuwanvu n'abakali ttunsi. Yeah. Kyokka ndikasongeza eri. Akabuga, Akabika, Emizimu, Kabikuse, Akabugo. Kati genjogedde oyagala obuwenje. Yeah. Yona ogutemesa ki. Akabuga, Akabika, Emizimu, Kabikuse, Akabugo. Matu gwe ngamba bakula mukule. Yeah. N'enjovu yakuvaako. Akabuga, Akabika, Emizimu, Kabikuse, Akabugo. Zijukira nnyo obumwanyi bwe waleeta. Yeah. Bw'oweze kumusambwa. Akabuga, Akabika, Emizimu, Kabikuse, Akabugo. Nyabo Kabikuse, ndi Akabika omulalu, Kabikuse. Yeah. Kabikuse. Akabuga, Akabika, Emizimu, Kabikuse, Akabugo. Bamba amanya gawera mukaaga. Yeah. Ulira bwengalo jja. Akabuga, Akabika, Emizimu, Kabikuse, Akabugo. Zala werera lyali lya lulanzi. Yeah. Amberere ebigambo. Akabuga, Akabika, Emizimu, Kabikuse, Akabugo. Nerya fulola mambatiza mazi. Yeah. Agondo gajja ne mapeera. Akabuga, Akabika, Emizimu, Kabikuse, Akabugo. Namirimu omuwala mbuukira mu bbanga. Yeah. Emirimu nkola nnyo. Akabuga, Akabika, Emizimu, Kabikuse, Akabugo. Nerya kalega lyali lya kitange. Yeah. Kandege ku bigambo. Akabuga, Akabika, Emizimu, Kabikuse, Akabugo. Kulabako manya nti najjira mukwano. Yeah. Era
lya kuyimba ezo nazisimba wafe nyabo kabikuze ndi akabika omulalu kabikuze kabikuze ate uli akabikuze ndi akabika omulalu kabikuze kabikuze era Remember when you got it from www.djeric.com.